company ya wano genda mu taxi. Omanyi lwaki nabadde ng'anya okwogera naawe? It is because towuliriza wano ina wangi. Ate me I don't deal with the people abaina wano. Njagala nnyo omuntu alina wano naye ng'ayogera sense. Nkubuuzizza what is the process omwana mumuggye Kampala. O process ogimanyi we mwana okutuuka n'atukwata steering. Ogimanyi gwe. Katuuliziganye bwe mbuuza onziremu bwombuuza byabwongo si byakuseka ne ati tusooke tuddeyo ku kiri wasoose gamba nti abannayuganda tebaliiyo mu Dubai takisi ate n'olaga nti bwe wayingiramuwana gwe sinakyogera nze ngoola akayanja sinywa mwenge essaawa abiri munyamba ntegeera nakugambye essaawa zino ne bw'osadde akamabuja tewali munnayuganda gwe bagenda kuyingiza nga mupya nti bakuregistering never wenjogere sawa kankubuulire kino bashiri mugende ebweru ne mwefuule nnyo abategeera buli kimu wakomunikati nze n'ekyala okay kale kankuyambe munnange bwe nkugamba nti ndi wakabe sikoma mbigambo ekyala wesimu mpuliriza kankuyambe ekirungi kye tulina kayanja mu omukisa gwe mutaafuna nti mwakolera mu buli obusoobu nako ate ne mutabira exposed some of us to be exposed and we do a lot of things lwaki ngamba mu busoobu nako kasooke tuteyo ku basics wali okola mulimu ki ng'ofuna ssente mmeka ati gw'ovuma abanaku wali okola mulimu ki tuteyo ku basics kati tugende mpola wali okola mulimu ki ng'ofuna ssente